oba sikubira nduru nenga tife akagedi ketu yabakubira nduru ate yo mwanguka tugenda jikubira dalala buli mubi wali kutandikira ku parliament nga gweri najitwane mukuru museveni ne banne niteka tugenda kulimenya ero uvano tugenda tandikira kulimenya nga tuba postinga ko buli kemunaba tujaba wandika ko nga ekiwenda ky'okulimenya kubanga liteeka eriteekeddwa okumenyebwa era tukubiriza bannansi mwongere okulimenya lyangu lya kumenya kwata simu yo postinga ku mubbi sirika. Kuno kubadde kwogera kw'omu ku bannayuganda abeegattira mu kibiina kya The Alternative Digital Talk abaddukidde mu kkooti nga bawakanya etteeka ly'okukozesa ebyuma bikalimagezi eryateereddwako omukono omukulembeze w'eggwanga ssabbiiti ewedde. Ze wano ne ttiimu y'abannamateeka baffe okuloopera kkooti etaputa ssemateeka nga tusaba lino etteeka lyansereko ne banne ekanyuge mu kasero kubanga tugamba ngaffe abalina n'omukutu gw'abannamawulire ogwa online ate nga baliyita computer misuse nti kiyanditaataganya emirimu gy'abannamawulire nate n'eddembe ly'abannansi abalaba omubbi ne bamukubira enduulu kati n'etteeka libanga erigamba mbu olaba omubbi tokuba nduulu soka mubuuze wama mubbi nkukubira enduulu oba sikubira nduulu. Abantu bano kuliko Norman Tumuhimbise, Arnold Anton Mukose, Farida Bikobere, Jeremiah Mchibi, Kato Tumsime, Lilian Luwedde, Rogers Tuliahebwa, Teddy Nabukeda, Nixon Segawa, Angela Namirembe, Simon Peter Esom ne Anthony Odoa. Bano bayise bannamateeka baabwe aba MS alinaitwe Peter and Company Advocates. Mu mpaba yaabwe Tumuhimbise ne banne bagamba nti ennongosereza mu tteeka lino etyobola eddembe lyabwe ery'obuntu eribaweebwa ssemateeka wa 1995 wamu n'okulinnyirira eddembe ly'abantu abamu abakola emirimu. Byeragira eddembe ly'obuntu, eddembe ly'okweyogerako, eddembe ly'okukola. Buli muntu alina eddembe era kigenda nnyo okuba amawulire. Mu nnongosereza zino akawaira ak'okusatu kati musango okusaasaanya obubaka obukwata ku mwana omuto nga tofunye lukusa okuva eri amuvunaanyizibwako. Kwata ekifaananyi oba okukiweereza oba okuwandiika story ku muntu oba okusanga omwana bamukubidde ku kkubo olina okusooka okufuna olukusa olukukkiriza okukola story eyo oba okuwandiika oba okukwata ekifaananyi ekyo. Wano Tumuhimbise ne banne nga bayita munnamateeka waabwe alinaitwe bagamba nti kino kiyingirira emirimu gy'abantu abamu. Tubaawo lwa information ne business zikolebwa ku lwa information. Amasimu ge tukozesa, computers ge tukozesa, ziri ku center ya businesses ze tukora. Buli muntu wali amanyi nti kati bwe mba ndineetaka lyentunda nkuwa ekifaananyi ne nkisindika eri ne balaba ki ekigenda mu maaso abaguzi ne bagula. So eddembe bw'oliziyiza bw'oliremesa mu tteeka lino nga bw'erigezaako okukikola kiba kitegeeza business z'abantu ozita. Muhimbise ne banne bagamba nti obuwayiro akookubiri, akookusatu, akookuna, akookutaano, akoomukaaga ne musanvu obwennongosereza mu tteeka lino liteekawo emisango egitaaliwo emijeeteke era egitali mu bwenkanya ng'omuntu avunaanibwa ayinza obutawulirwa bulungi oba obwenkanya mu kkooti. Bwonna obusinga mu tteeka eryo bwonna nga bufu nga tebusaanidde mu ddembe ly'obuntu omukulaakulanira eddembe y'obuntu eri mu constitution tebusaanidde kusigala nga buyimiridde. Bwe batyo mu kusaba kwabwe kuno baagala kkooti etaputa ssemateeka erangirire nti ennongosereza ezaakoleddwa mu tteeka lino lityobola eddembe ly'okweyogerera wamu n'okukola emirimu gyabwe. Tendo Namugalu yabaddeyo ku Radio TV Amasukkulum.